Juliana Kanyomozi njagala ulilise bulungi. Wagalo kugaya ne mirasa na fenamba agirisa 702-22-27-58. Naja nenda bula Juliana Kanyomozi. Na mugamba Juliana Kanyomozi. Ebigenda maso bilaba. Na loza biya kusaga. Munange Juliana Kanyomozi. Igwe okwagala embuga. Tolowoza ntewali bakusokayo. Era Juliana Kanyomozi. Yadde owembuga. Yagula tickets. Nazwa abantu za bwerere. Ne bayingira mu kivvulu ky'okuserena. Bino byonna byatuuka ku mukulu. Saamu kawamba kuteesa. Ne muwala we afumba embuga. Ne bagamba Juliana Kanyomozi nga tannava mu Uganda ekiddako jjakiwulira. Juliana Kanyomozi Museveni atandise ne gavumenti ye okuzimba obumbula. Ne Juliana Kanyomozi nja kukutegeeza, wulirize ebiri ku Juliana sharinga video. Omukyalo ono mumumanyi bulungi Juliana. Kiriso bagana tata w'omwana wagana omubulira abantu. Ne tumwogera tata w'omwana. Tata w'omwana omumanyi Juliana. Ne tata w'omwana oyo. Tata w'omwana oyo Juliana Kanyomozi. Munange osadde mu bavandimwe. Osadde manya mulenge. Mwanyi na sosubira obwa first lady. Nayo kusaside. Ya kutegeza Juliana Kanyomozi. Walo mission jebali wapanze kuchivulu cho. Okulaba nga first lady babi itungo chagula jebamu jau. Naja nebi ogera. Newa sakatonda. Timama first lady teyagenda. Kati ulini sebili munda. Ogenda kwe unya. Omanyi Juliana. Bana abantu bakusoma. Eraba akulimbye ne bakuwa amaka. Ne bagamba ebukolobi poloti tujikuwadde nechapa omwana asulawo. Ebyo tebikulimba nti ogenda kubera first lady. Era nja kutegeza Juliana Kanyomozi. Olemye okujjukira embeera gy'oyisemu. Ne bannayuganda gye bakujja. Oli mu bya kisiru. Bino bye nagamba mwanyinaze Spice Diana. Spice Diana obadde ofunye tutumu. Kakesi kamada. Kakusaini ingisenda gano. Abasajja ne bakuteeka mu nkwawa. Na yango omuntu oyo yafire uo. Bakupanga bupanzi. Era bwe muddayo okulaba Spice Diana. Spice Diana yali alina okujja ku mukolo. Ogwa omuyimbi ono bamuyitani. Muwulirize bulungi. Kubanga eno information ya munda. Spice Diana yali alina okugenda ku kivvulu kya Speak America ku Afrikana. Ne by the mere fact that nti Robert Kyagulanyi Ssentamu yakiranga president wa Uganda era n'akibeerako, Spice Diana yasalamu busasi. Kubanga abasajja baamugamba essaawa zino Spice atya okuliraana Bobi Wine, babi itungo Kyagulanyi era temugenda kukiraba. Ne ku mukolo gwa Francis Zake Butebi yase n'ayimba. Nera abasajja bamukweshoninze. Kyovola bayayimbye nga Zake akyalina mu chachi. Mwanyina ze Spice. Yadde Kimada nga bakola Jose Kamilioni Mayanja. Bana abantu Kimada bagamba bagenda kisirisa. Nega totanga ku muntu. Essaawa zino nja kutegeeza mwanyina ze Spice Diana. Yonna gy'oli. Bali mukukukozesa. Bagenda kukusula. Intention gebaine endala. Kubikola ejiddako. Bali mukugamba jango ibe kumuwozi. Ochaganye. Ba Spice obadofu deo joli. Neba na abasajja. Toina bogenda kutumbula music wo. Ngo sudo musajja ina masanyalaze. Robert Kyagulanyi Ssentamu. Era ku birthday. Ebifana njimi wa postinga. Ngoline babi itungo Kyagulanyi. Era bakubira ne bakweshoninga. Spicy.